mbalamsi zanyo vanyoni sumu na genzi masu nukubiranga musigala Christi vya manjaganga yenze Ecclesiastes anange genzi masu nukubiranga zijamu nange inkole ijigena masu nukubiranga ajin sasaza wano Christi ativi ranga munango kutusako evye mizanyo yensonga rachi mbeda abuli Monday, Wednesday akosa noro kutana ate jukira ntino kumacha asawa 5:05 chitundu mwana mwezi joro Italian yasokawo atoro kumukaga nibagenda masno kola nga wakomawo amukapeti ayebye mizanyo kati unakola ero nange wiki eno egenze masno kubelanga entambuli denga wengena masno kubelanga ankutusako ashow yo lunako oralido munange njagala beranga ntandikira kusiku ku noti nunji nyo oluvanyuma lokubelanga omukulu Apostle Grace Lubega Incheo na kurairo munanga chigenzi masto kwa nchilangiru antino yafiri duwako achitawe omukulu matovu ya tugende masto kwa hidanga tumu sabila ye na ave nyumba ye kosa nobu weleza wagena masto kwa hidanga atwala obakule mbila wanefu munda mu Uganda akosa nemusi yona teda kusonga yemo obakuluda oresa nyumu munango mukulu Apostle Moze awasinga kwa hita Apostle Moze neenga ye mukulu Apostle Moses Mukisa owa washipavisto unako raido mwanatu agenze masu nukubiranga kuziza amazali wago ya game yaka sigara kristivi tujambia angatukubi kutusako uwe njine njine mna ya kresonga ya kade musikize ngini masu nukubiranga kugama antino uncheo unako raido abaza njiba asu na batu wala ko chikopo cha Premier League mbili ya sato mbili ya na unako raido bagenze masu nukubiranga baku ngana nibejuka nye ilanga muna ngenze masu nukubiranga nabiyoko mwana mlenzi Henry Thierry abade wonyo mwana mlezi Ian Wright, mwana mlezi Akioni, bonna bagenze masu nokubeeranga olunaku olwaliro bakoze eki bakunganye ne babawole ne bagenda masu nokubeeranga baliamu ekyeggulo wo wenyene nyine kakati wobeeranga ovuddeko kaawo amawulire agagenze masu nokubeeranga agakayingira mwana mlezi gwaita Dan Murphy agenze masu nokubeeranga akikatiriza ntino mwana mlezi gwaita Mason Mount omusambi wa timu ya Chelsea oluvannyuma lw'okubeeranga endagaano ye ku timu ya Chelsea akyake egenze masu nokubeeranga egaanibwa okuzi zibwa obuja ayolekedde okubeeranga ayina omulimu munene nnyo ogw'okusalawo kirabu ki mwana agenda masu n'okubeeranga yegatta sizoni ejja oluvannyuma lw'okubeeranga ne ttiimu ya Bayern Munich okuva mu ggwanga erya Bugirimaani egenze masu n'okubeeranga yegatta mu lwokwana okuvuganya ttiimu eya Liverpool ne ttiimu eya Manchester United bagende masu n'okubeeranga bafuna mwana mulenzi omungereza ono abakubire amakati ate mwana mulenzi Harry Kane agenze masu n'okubeeranga atulaga oba tutusaako amawulire agesanya oluvannyuma lw'okubeeranga mwana atu agenze masu n'okubeeranga atugamba ntino mukyala we ali lubuto era nga basuubira omwana waabwe owokuna wo wenyene nyine munange nga tuvuddeko kawa muli amalaga genzi masu nokubeeranga akayingirawo mwana mulenzi gwaita Ruda Glitter yasambirako ko egwanga erya Udashi avuddeyo n'agamba ntino mwana mulenzi Vet Vegosti asi musambi mulungi nnyo okusambira egwanga erya Udashi oba Netherlands kosa ne ttiimu ya Manchester United oluvannyuma lw'okubeeranga yalemereddwa okuba goolo ttiimu ya Netherlands we yakubye goolo ngazifu bagenda masu nokubeeranga abaji wa mazze mchisero wa unyini nyini mwana mlenzi Alexander Mitrovic akosa nomtendeswe mwana mlenzi Marco Silva aba team ya Fulamu bagenze masu nokubiranga abetonde de referee mwana mlenzi gobaita Chris akavanaga bagenda masu nokubiranga yabawa red card ezali nyinji nyao mpira obali basamba ne team ya Manchester United mchikopo cha FA wo wenyine nyinyi ate munange mwana mlenzi Ansu Fati ayoke dokubiranga mwana ato ayinzo kwabulira team ya Real Madrid rather ya team ya Barcelona yegate either ku Real Madrid Atletico Madrid oba team endala mugwanga eja Spain biche bigenze masto kwa bituwa ku mwana mlenzi wa miaka 2 asigala wa no Chris TV kubye mizanyo atuja beranga atobye kutosa ko munange muzikireze ngene masu nokubeeranga ntandikira wo wanefo munda mu Uganda na dada musike ya basketball oluvannyuma lw'okubeeranga mwana atu utukide kakano Nisawa zibade sawa 12 chika asatu mumoza nyo ogwa National Basketball League wanefwe mwanda mu Uganda. Ngatula ba timu ya Reza Life Ascents nga batunga ne timu ya City Oilers erange na beda nga kutusako lizati nga wizigenze masu nokubeeranga nga azifulumye eyo uye nyini nyini. Ate munange muda chika entini nyo okuva na kakano atugenda beda nga tulaba omupira rather instead wakati wa timu ya UPDF nga batunga ne timu ya KCCA Panther. Eranga chaino kubedanga omanya ntino emizanyo jinebili jiri wali ku MTN Arena Lugogo wa wenyini ate munange ngeze masu nokubeeranga afuna mauli ya marunji ntino buli mchala ena ayagala kubedanga wera bida
Mzanyo jino, o yingiri ya buchi, o yingiri ya buwerele awo, awe nyene nyene. Ok, crossonga ya kade, musikize mbozi ngende masu nukubeda nganjiva koko, ngende kunsonga yokubaka obajite netball muzanyo mumuligi ya wabinyuera wanefe mundamu Uganda jibaita Uganda National, rather Uganda Netball League, oluvanyumaro kubeda ngo na kuraido musike ya netball, tubadeo ne mipira, obane mizanyo yokubaka, erange na masu nukubeda ngambatusa kako, alizati nga zigenze masu nukubeda nga aziva eyo mwana tumunange lizati jenye kalo beda nga sokela koko yoruna ku oralero evadeo wakati wa team African Renewal nga adeba tunga ne team ya Prisons Netball Club edango muzanyo guno gugenze masu nukwela guwede obugoba ana kunkaga mumukaga nga team ya Prisons Netball Club yegenze masu nukubeda nga situkira amuza nyoguno erango kuvira dala kuntandi kwa mwanatu yabadde okuba kuvira dala kukote soka a team ya police rather Prisons Netball Club yabadde eichi eriwa yayoleseza amanyi manji nyo ate muza nyo mulala agubaddeyo wakati wa team ya posta Netball Club nga bagenda masu nukubeda nga batunka ne team ya UCU Angels eranga team ya UCU Angels wemeranga azukide bulungi yeza nye mipi video olunaku olwalero naye munange mpira guno wakati wa team ya posta nabo bagenze masu nokubeda nga bakwa posta ne waboneza nga omwana omuzadde wagunjula omwana we baba kubya obugoba nsavu aku abiri mu munana mwana watu ate muzanyo mulala musike ya netball tugenze masu nokubeda nga mwana watu tulaba team ya KCCA nga bakubye team ya posta posta na yeza nyimiza nye ebiri lero eranga jona kweje ebiri mwana watu atewali nagumu gwegenze masu nokubeda nga ekola che nga ewangu la posta ekubidwa a team ya KCCA Netball Club muzanyo gwabo gwokubiri obugoba chinana mubuna kuabiri mubuna boka boka abo mwana watatete omuzanyo gwokubiri ogwa team ya UCU Angels bagenze masu nokubeda nga abazanye team ya UPDF na yebadde zanyo omuzanyo gwabo gwokubiri ogoluna ku olwalero era bano bo bagenze masu nokubeda nga at least amanyi bagezako genkanye oluvanyuma lokubeda nga team ya UCU Angels genze masu nukubeda nge masinze ko obonele bubade butini nyo weba kubye obonele bubade ana mukamu ku asatu mumukaga nga timu ya UPDF yesobode yo kubeda nga eje obonele asatu mumukaga boka boka. Ok, crossonga ya kade ausijia kubeda ngeda nemelela wonyo cho ino kubeda nga umanya kangeneko koku mpira msutamza Uganda Premier League uluvanyumaro kubeda nga ulunakorele wadeo mpira gubade gumungu ka wakatibi wa timu ya Bula a Football Club nga batunka ne timu ya Gaddafi a Football Club era ngo mpira guno mwalatu agutigubadde mu binyuma bingi bidyawo era mu oluvanyuma da chika ezchenda mpira guno gubaddenga obaguweredde amaliri agatabadde mu agolo kuludda rombi rombi era krisunga yakade ezindumadde mu chinene nyo chenyiza kubeeranga njogera koko naye nga choyino kubeeranga omanya oba krisunga yakade muzikize ngene masu nokubeeranga mpisa awo a timu ya Vipers a Sports Club kubanga yo egenze masu nokubeeranga ekola chi nga eina mauli njagala beeranga kujukizako ntino Uganda Cranes egeze masu nokubeda nga yatuse dda wanefe munda mu Uganda oluvanyuma lw'okubeda nga yavudde mu ggwanga erya Tanzania we yakubye goal yabadde mu kikopo ekya Africa Cup of Nations qualifiers bili abiri mwena munange kanzile ku timu ya Vipers. Timu ya Vipers olunaku olwalire egenze masu nokubeda nga eyolekedde eggwanga eya Guinea oluvanyuma lw'okubeda erange ino kubeda nga etunka ne timu ya Horoya awo mchikopo cha kafa a Champions League. Munanga timu ya Vipers egenze masu nukubeda nga estude abalenzi wade kumi na musanvu balambile yanga shi ino kubeda nga omanya ntina abalenzi bagenze masu nukubeda nga mwabo mwana mlenzi Alex Isayuri mwagendo kubeda nga alonda abalenzi abana sinka na wawa na rwalangana ne timu ya Horoya Athletic Club oluvanyuma nukubeda nga guno mpira kwa bugusemba yo mchibinja cha oba mchibinja chisi chakafa Champions League awo wenyini ni munange mbalabye ko bana balenzi bano bagenze masu nokubeera nga bayolekedde nga bali nyenyonyi ya Ethiopian Airlines eranga etwogera kakano bali mu kibuga oba batuseda ku airport ya Modibo Keita International Airport. In fact batuse sawa bidi nedda chika ana awo wenyini ni kachino kubeera nga manya ntino bana balenzi bano esawa oba olina kulugenda bela lwakutano ora which eno bagenda bela nga batunka ne timu ya Roya era wanefe munda mu Uganda azija bela esawa emu nkujukiza lunaku lwakutano enaku z'omwezi nga asatu mulumu era utunabe nga tumalizo kulabo mgompira oyina kubeera nga ojja kuwa no Chris TV kubanga tulina overnight egena masu nokubeera nga ejagogola ekibuga Kampala kose gwanga lyatu a Uganda nenga nawe n'omuntu sechi n'omu
ate jakuleka achechi mumonange gwagira timu ya Vipers ino kubedanga omanya ntino captain wa mwana mlezi Milton Akalisa mwana mlezi Marvin Youngman ko samwana mlezi Unity Center mu ne mwana mlezi Mushi de Juko bagenze mas no kubedanga te babadde a 17 bagenze mas no kubedanga yabulide gwanga ya to Uganda oluvanya mara okubedanga bo obuvune abo bagenze mas no kubedanga abo bakoze echi abo bayimiriza abo bunyinyi era musonga yemu goalkeeper mwana goalkeeper wa mwe Fabian Mutombola mwana is a slager Musindo akosa Livingstone Mulondo nao bagenze mas no kubedanga atibali omukwabo ekumi no musanvu oluvanyuma okubedanga bo abakayingira egwanga lyatu Uganda oluvanyuma okubedanga babadde ku international duties nga bakiikira egwanga lyatu erya Uganda kachino okubedanga omanya nti no mwana watu Uganda oba team ya Vipers eno etukiriza mukolo okubedanga esamba mumpira guno kubanga bo abawanduka mudda mu kikopo ekya CAFA Champions League oluvanyuma okubedanga bayina kawundu sikamu ne goal ongemu embera sijukidde bubi eranga chaka kasibwa dantino team ya Raja Casablanca ne team ya Simba baita oda okudda akuluzanya oluddako olwekikopo ekyo uchenyine nyine awo wenyine nyine okay crossonga yakade musikize ngene maso nokubedanga ate njabulira koko akatini egwanga lyatu eya Uganda ngende maso nokubedanga ngenda koko ate kulukalu rabulaya ngende maso nokubedanga nkujirayo obankuletira bichi ebigenze maso nokubedanga bikola chi ngabiva kulukalu rabulaya eranga kulukalu rabulaya njagala bedanga ntandikira mugwanga eri abudachi anadala kumwana mlenzi goita Matis oban Matthijis de Ligt mwana mlenzo yakuba kabaka katimu yachi ya Bayern Munich munange mwana mlenzi Matthijis de Ligt agenze maso nokubedanga nga ntegeza ko olunako olwalero n'agamba nti no kyali kyakikanga bwanyo okulaba nga mwana mulezi gwe bayita Julian Nagelsmann abadde omutendesi wa timu ya Bayern Munich eyakwatibwa ku nkona nga yakwatibwa ku nkona n'agenda maso n'okubeera nga agamba nti no obeera nga otunulidde tuli ku quarter finals ya kikopo ekya German Super Cup tuli ku quarter finals ya Champions League ali tuli mu kifo kyakubiri mu Bundesliga kakati kiki ekyaviira ko ensonga mwana mulenzi Julian Nagelsmann okubeera nga akwatibwa ku nkona naye agenze maso n'okubeera nga agamba nti no omutendesi we omuja mwana mulenzi gwe bayita Thomas Tuchel agenda maso n'okubeera nga ajja muyiwerawo omubiri era amukkirizaamu okubeera nga atuusa ttiimu ya Bayern Munich kukalo amatendo awo uwenyene nyene okay crossonga yakade naye mbozi sijja beranga njiremera koko katidi amuzikize ngene maso n'okubeera nga vao atengene koko mchibuga echa Manchester sokere kumbozi ya mwana mlinzi gobaita David De Gea a goalkeeper wa Manchester United baga mantino yomu akuba goalkeeper basinga amunsi yonanga ogena maso nokubera ngokola chi nga omulaba munange wetukide kakano ngolako lero tubadde tusubira ntino mwana mlezo no agenda beda nga ateka omukono omuja akundagano yine team ya Manchester United ne bagenze maso nokubelanga abamuwadde obusente butini na agenda maso nokubelanga gaba ekitofu chinti njagala kusigala ku team ya Manchester United na ye mugende maso nokubelanga mupaka namwe ku sente zikola chi ezitegereka jukira ntino etogera kakano mwana mlezo ono afune mitwalo asatu musanvu ne kitundu eja pounda wedu buli uchi buli wichi eranga mode galaga ntino abadde bamuwadde endagaano ya mitwalo asatu gukakuka nga bamugyeko emitwalo musanvu n'ekitundu awo wenyininyi ne munange amwegalaga nti nno buli nkomerero ya sizoni eno endagaano ejabeera ngaekozeki ngaetuukiddwako ku lw'ensonga yakadde musikize ngene maso nokubeera nga nva ku nsonga eyo yaddenga nina okusigirako koko nsigale mu tiimu ya Manchester United ngende ku mbozi ya mwana mulenzi Hurricane ono mwana mulenzi David Ea ngene maso nokubeera nga muvaako munange amawulire agava ku tiimu ya Manchester gakwatagana ne mwana mulenzi ono asambire eggwanga erya Bungereza era nga yakyasinze okubeera nga alikubira eggoolo ensangi zino wembeera sijjukidde bubi awezezza goolo nga 5-5 ku ggwanga erya Three Lions yaddenga musambi wa tiimu Tottenham Hotspur munange ku myaka 28 amawulire kagenze maso nokubeera agava ku tiimu ya Manchester United nga galaga ntino bagenze maso n'okubeera nga abatuukirira mwana mulenzi Isaac Achole Chiwewesi nga bakunganya obukadde bwa pounda 8 weduba agende maso n'okubeera nga balaba obaba sobola okujjayo mwana mulenzi ono agende maso n'okubeera nga banoonyeza goolo okutandika ne sizoni ejja naye munange
yungabisha aliyao ajuka mwana mlenzi Daniel Levy mwana mlenzi ono amusubiramu akasente akawera simanyi obana asolo kubeda nga kiriza obukadde echinana obwa paunda aboka boka okay musikirize neye mbozi njiveko kongende ku mbozi ya mwana mlenzi goba itabuka yosaka mwana mlenzi ayambala shati namba musavu kutimu ya auseno eranga munanga mwale genkulede gagenze masu nukwela gogedwa mwana mlenzi Gwebaita Atoni Adams yasambira koko obanna chinku yasambira koko team yetu na riyadha yasambira koko team ya Arsene Wenger sera eyo wageze maso nokubera nga agamba ntina chitufu chinti mwana mlenzi Bukayo Saka ya chasi nzobera nga asamba akapira esanji zino musio na yene message wali no mwa agenda maso nokubera nga akola chi ngaba unyamu era na agenda maso nokubera nga agamba mwana mlenzi Mikel Arteta nga ita wano kubyemizanyo Crest TV na agamba ntina Mikel Arteta ino kubera nga azimba timi Arsenal nenga ajizimbira kana kalenzi kano akakadugala na yenga akangereza awo wenyene nyene okay crossonga yakade somula kubera nga asuka kawo ne mwana mlenzi Alex Ferguson bagenzi masto kwa bamutikde engule ne mwana mlenzi Arsene Wenger ne bagenzi masto kwa nga bamukolera ekintu chechimu atimeto na most pamugene masto kubera nga mwekabirako ahongo na maundi ya crossonga yakade mwana tusobola kubera nga ngagenda buziba nenga chino kubera nga okola sigala wano Crest TV buli chimu atuja beda nga tukutusako na dala musike ayeriye mzanyo mukama bakume abajagalire musule bulonje.